abasambi mukyani basamba biki? What did they play? When you demand for money, what have you put on table? Oyo tata wa mwe mwejo kumusambira emipira ja World Cup. Nze sina budde bwa musiru siru ngoyo. Walia sente za abana ate yekaza. Abantu bali balina ba milioni buli. This is the final channel B in the know. Ngolunaku olwaleero tusose mu kisaawe kya Ndiba. Ebigambo ebitambula wiki eyo ewedde wiikendi. Tujiyingiddemu nga bulwa akatambika omukulu Engineer Moses Magogo Honore Bokati. Nga abasambi bakyani yagamba bazanya shite football kati okubanga basaba sente yetakiraba mu makulu. Ebintu si byangu, jukira Uganda yavuddeko mu Afukoni ompiro ogwasembayo twali twetaaga draw batukuba mulamba. Kankuwa akatambika na akamagogo. Aba basambi mukyani basamba biki? What did they play? When you demand for money, what have you put on table? They went there and played shit football. And then they come back, okay. Muba hanjaachi, mwa kolachi. We be a good day, matu ga kapteni Dennis Masindo Onyango, senior player, na gamba chichichino. Era Onyango na ina zomulido. Wadu wakatambi akali ikinze, aino kuwaya wadai na guanyumia na ye. Yamulide mworu kwe, nata akatambi kano. Na ina angesirina nsobi kubanze ni muna maulide. Bano nyama ulile we gali. Akatambi baka nsindikide. Nibambuza chechigenda maso. Echigenda maso wali yolu talo kufufa. Omanyi uli waberanga tugenda mwaka guokulo onda wabao entalo. Uganda ya male banga dene nyo. Ngate qualifyinga. Siru akubate lina qualifyinga. Na elu antalo mujukila waka fuma kabenge. Banya obo nabo naba alinga muntalo. Entalo anya tuwalo mpira tulina fufa bili. Bano abasambi baba gula bano. Ebintu binji. Neye fufa. Egoberera amateeka naye amateeka ga fufa go ganjawulo okuva ku kulonda eneeyisa amateeka jukira wano kalida ucho yakaganibwa okusamba omupiira abantu ne bagamba bya bufuzi abantu ne bagamba teyalemeddwa okugoberera amateeka ga fufa fufa eringa gavumenti mu gavumenti emisango tegigwayo buli kulonda ekutuuka nga olaba politics eno wetwezuganya n'eri kampu zitandika okwezuganya wabula ate eri balondesa ba delegate. Ekisinga okubeera ekizibu kwe kuwangula omuntu ali ku ntebe olw'ensonga abeera ne access to money, abeera ne access to power na privileges zonna. Ate akalulu ka abadeligeti kazibu nnyo, si kakukuba kampeyini biki biki, aa kano ko kabeera muko omuzaayo ogw'enjawulo. Kyova olaba pulezidenti wa FUFA yenna avaako era ng'agenda mu kkomera. Avako emigo mwaji tandi sedo julida weekend yeye wedde weekend wedde waliwe emige jaku wakufufa kati olutalo lunyi nyitida wakufuna mkule embeze wa fufa mpya. Magogo ya fuse MP na agamba achaga lukutuwala fufa maso nga yesi mbao. Neka nsoke nkwe akatambika no akadenisi Masinde Onyango nga yogera echikula ganti sini ya timu erabika einzo kujemera omkule embeze wafufa kati Moses Magogo. Sengate waba awo kukwata bulungi nsonga zino. Uganda na Gambia yavudde mu Afukoni. Chitegeza esigaza World Cup qualifiers. Chino kuditamine inga presidency ya Magogo. Mu Africa Cup twade tugenze ye mirundi ebiri egy'omudiringwana. Guno gwandibadde gwa kusatu. Na yebintu tebyatambula bulungi. Ndowooza ng'entalo zitandise munda. Neewuunya nnyo lwaki tetwakubira bantu wano ku St. Lawrence, St. Mary's Stadium wawo. Wali no kuita okugwa omulundi naye kati wawulira akataminga kano kitegeeza waliyo entalo z'omupiira ezatandiseda kanka kuwe. Oyo tata wa mwe mwejo kumusambira emipiira ja World Cup. Nze sina budde bwa musirusiru ngoyo. Walia sente za abana ate yekaza. Abantu bali balina ba milioni buli mwezi. Baziri ate kamutyaba kababize kifo ky'okuvaayo banyonyole yatandise kuvuma abaana mbu bazanya shiti football. Kyova ndoza kyava yaganira emijoozi gyabwe yagiganira ejja kyani kainola abantu abakopinga abo mwana nenkoyo okubakolera essente abo bakyali bafufa babalala bazibakolereko nabo ate jamali yamulumbye ennyo ku Twitter simanyi nti anaddamu n'amuyita kubanga jamali yamubadde bubi naye atandike timu mpya kati katulabe abatazamba shiti football ebana muwangulira afune sente. Kanka kuongere. Oyo tata wa mwe mwejo kumusambira emipiira ja World Cup. Nze sina budde bwa musirusiru ngoyo.
Alia sente zaba na ate yekaza. Abantu bali balino ba milioni milioni buli mwezi. Baziri ateka mutiaba kababize kifo kyokuvayo banyonyole atandise kuvuma abaana mbu bazanya shiti football. Kyova ndoza kyava yaganira emijozi, emijozi gyabwe yagiganira gyacyane. Kainola abantu abakopinga abo mwana. Nenkoyo okubakolera ssente abo bakyali bafufa, abalala bazi bakolereko nabo. Ate jamali ya mulumbi ennyo ku Twitter, simanyi nti anaddamu n'amuyita kubanga. Jamali yamubadde bubi naye. Atandike timu mpya kati katulabe abatazamba shiti football ebanamuwangulira afune sente. Ebyo ebigambo bya mukulu Dennis Masinde Onyango, Cranes goalkeeper, senior player. Ndowooza mba senior player yabadde akyasigaddeko. Naye simanyi oba Onyango anaddamu naye n'ayitwa ku timu. They have their money, $50 per day, it will be paid. And that has been FUFA. Many of you ask to pay Micho. Lwaki temucha achogera? FUFA has the way it operates. Tell me any institution in Uganda, jebata banja sent. When they do books of accounts, they are debtors and creditors. Chemanyi, singo nyango tayitwa. Uganda nebaji kubawo golo nya. Nga mubizi uvyo na, chetubade tumanyi ingawa na Uganda, nga tuyi ingiro mupira. Nga tuli ashuwadi, kirini shiti jeri. Kale chinene nyoka goro kamu. Na yenge chizibu chatulina, chidi wali kuchoto. Senga goro zali zinywa masao. Onyango senga jatutute walanyo. Siku malumuliro mulutalo, na ye nga maulire nino bategeza embere tambula. Chetu sabanti ebintu bino, bigwe mumirembe. Because entalo mukamp, ne mufufa wali waguru. Okuluwa nido bukulembeze, egwanga lyo nalifirwa. President wavayo na agamba abantu nti basambye shiti football. Kitufu osobola okukyogera naye simu press conference. Simu press conference ndoza aliwe ebintu ebimu mu management byolina okwesigaliza emabega eyo n'obyogera nga tewali kamera. N'obabuulira amazima nti banaye akasente balina basasula naye. Nange waliwo abasambi bendaba nga mu butuufu tebandifunye kasente. Sigamba aba Uganda ngamba aba Aseno. Aseno jempagira na Aseno timu nungi nyo nalina lwala okugeje nyo naye olw'ebizibu ebingi byenfunye ne Aseno. Waliwe ya ngambi etandisa okusala omubiri ne ngamba mama. Nga akasente ka jimu nakawonye. Kampagira Aseno osala omubiri. Wagira Aseno season ye nosala mubiri. Ndoza ne Uganda. Tugenda tandika okusala emibiri. Anyway, njagala kumpa ndowooza yo. Nga kustore no. Olowooza magogo anasobola okukwataganya obwa honorable n'obwa FUFA president emirimu tegyamusukeko waki tataaka ekimu I think abadde ne success story nungi nnyo okujoonoona mukadde kano kubanga nze kyemmanyi Uganda tulina talent Uganda tulina omupiira naye ekisingo tulemesa okukolifayinga teguba wali mu kisaawe ebyo byo birala science wawo tuyinza obutamutegeera. Naye Uganda ebanga lyonna bebadde emaze nga tekolifayinga. Wali yamala nga tekolifayinga. Ebizibu biba mu boardroom na dressing room. Kati olaba ebizibu mu boardroom ne dressing room. Ebiseera ebisinga walo kye bayita okukuba ennyumba. Abawagira omupiira mukitegeera. Ttiimu esobola okukuba ennyumba ne bakugoba ku mulimu nga kooki. Nga olaba Ozil we yakuba ennyumba. Naye lwakuba ennyumba yamulya olumu ennyumba wetalya mutendesi oba pulezidenti wa kirabu obaki etera okulya abazanyi. Naye katusuubire ku mulundi guno bino binaggwa kuba fenna kye twagala kwe kulaba Uganda ng'egenzeeko mu World Cup. I don't care who takes Uganda to the World Cup. Nga we nali njagala okulabanga Uganda egendako mu AFCON. Wanga sebo nga gulaba African Cup raba nga kumujozi kwa Uganda nga kulika amanya. So nga inalinja gala okulaba Afko ninga tulaba kuwasambi wa Uganda nga balina kama amanya. Ndo za ye time jenja gala okulaba ku World Cup nga asambi wafe basamba na abazungu bagambe sekandi ya koyagulina asaze Ronaldo. Hii chijia kuwa chinyumira sifa ya ne aliku mujozo ogo kasitali vanga linya. Ya muna Uganda nga Uganda versus Singapore Uganda versus France chenjagala kati okulabako so mumalirize ndalo for the good of the game
no kukuza industry eno yomupira because eno industry esobola okuwa buli muvubuka omulimu mu Uganda wano senga ebange ekwatiddwa bulungi buli muvubuka mu Uganda asobola funa omulimu senga omupira gupromotingibwa ne gutuka ku level eyabazungu asika Rolex atunda emijozi ayoze engoye ayoze engatto ategeka koni. It is the only industry esobola okusolvinga the unemployment problem mu Uganda ya mupira singa tuba tujitapinze bulungi. It is the final channel. Be in the know. Give me your opinion. I'm out.